Moses Wirenga ssentebe w'ekyalo ky'erwala ekisangibwa mu ggombolola y'e Busima e Busia yafiiridde mu ddwaliro ly'e Masafu gy'abadde addusiddwa okufuna obujjanjabi. Bwire kigambibwa yafumitiddwa omutuuze Victor Odwori gwe yabadde agenze okugombamu obwala oluvannyuma lw'okumuteebereza okubba batule. Yabadde abbye mu kyalo kyaffe ng'abbye mu batule na simu. Ekyewuunyisa, Bwire yafumitiddwa kkojja w'oyo ateeberezebwa okuba omubbi era kati akuumirwa ku poliisi y'e Busia. Yamufumise manasita w'amaanyi okko yamufumise ekiso abeera ayitawo nati kkojja w'o naye ajanga kuokola ekikubataasa kubatabaganya olwavamu olinga kwamunju mbe ebiso. Waliwo n'abalala babiri ab'okukakiiko k'ekyalo ababadde bagenze ne ssentebe okkwata Odwori nabo ababuuseeyo n'ebisago. Nali nga ayagala tuddukako ne tugamba wa defense mukole ki kwate. Wa defense yamukwata bwe nafumita wa defense amusala omukono namufumita amabega wano ekyaddako na kkojja w'o namugamba lwaki otufumitanga ffe tuze wano okuyamba nabuuka nafumita kkojja w'o ono omugenzi. Mu ddwaliro ly'e Masafu ssentebe gy'afiiridde omusawo Dr. Ibrahim Dula atubuulidde nti ebisago byasusse. Nafumise ekiso ku lubuto ebyenda ne bijjamu ebituli. Atebyenda mu kujjamu ebituli ne tumujjanjabako twamutwala mu theatre ne tuoperatinga naye ebikyafu byali biyise nnyo mu lubuto kwegamba n'afunamu sepsis kye tuyita sepsis okuvunda. We twogerera Odwori akuumirwa ku poliisi y'e Busia era abatuuze baliko bye boogedde kwabadde omukulembeze waabwe. Abadde okwamala okumulonda kati abadde musajja wa ssukemu mwesimbu nga ye alulwanyisa abaana abamenya amateeka.